Wange ebyekika kugamba biringa gwe byatuulako talina kuvaawo yakumba amasabo kati bwalokoka bwati yeke nnyini n'abyokya Taata wange nabikumako omuliro n'ayokya ebyekika eddene lyali ddene nnyo nnyo n'alikumako omuliro era nga terina omwe amugambye kuba omuntu awakana n'agamba mbwe ebyekika tebiriwo beddogombo oba tebiriiyo nze nabirabako n'amaaso era sisita wange bamuyita gundi Anet empewo gwe zaali zalondangamu nga ye mukazi waazo era nga zijja ne zimwebakako ne zimukozesa nga tumulaba nga waali awo ate ezo zibeera mpewo nze simanyi kumanya era walungi olunaku lumu maama yagenda n'akuba fulo ne byogera ngamba nga byogerera mu bbanga nga birinya ku muntu nga muwulira ebintu nga byogera mu bbanga gundi tontiisa Adija byenkugamba oyinza okulowooza olwo nga muli ku kyalo kyekyo tuli buwambo kati olwo bwakuma kusaba omuliro ab'ekika awo we twatandikira okwawukana kuba kati jjukira bwakuma kusaba omuliro jjukira yalinga gwe basikizza ebyekika kati ab'ekika bonna ne banyiiga ne batukyawa era n'essaawa yaliwo byebintu ebyali kirabika bye byanzija ne ku kyewo gye nnali kuba nalootanga ekintu ne kijja ogenda okulaba omukazi alinga ayagala okukozesa n'oloota zipusi nze Adija sijja kulimba ebyamazima seebaka boogera biki ne bagamba maama nti munnaaye ab'ekika ekyammwe bazuukusiza omuzimu gwa taatawo ogwa jjajja ne baguzuukusa lindako bakudipotinga okuva mu Qatar bandipotinga Okay, bannange balungi bange amanya n'eddoboozi nze Hadija Kigozi kuba kutusaako obulamu bw'omuntu wo ali ku kyeya ate ng'olunaku olwaleero tulinako emboozi wano n'omwami ono Gaayo ono ava Qatar akyali mupya awunya ennyonyi ndowooza ndaba wennekanekanye mu bipusi ninganga baby Yeah, I just wanted to look like a baby kubanga ku Rokusatu it is my birthday naye sinaba kulaba mobile money ebirabo sibiraba kiki bannange tunamitingiranga ku YouTube awalala teri ku meetinga anyways gasinaba kubeeranga nkutalamuko mu show ebeera Speed Express Tours and Travels okubeeranga empowering ate nawe show n'oginyumirwa mu ngeri gy'oginyumirwa mpoza ate nga ne baganda baffe aba Rose Coffee Academy we bali nnyo okubeeranga bakubangula ofuuke barista atikiridde saese kulaba kale nyabo nango kusanga mugamba mti amanya Rutu Godfrey balutu mudirashi mamba oba tuli mu obulangira obulangira bulabe bannange buli mweyagala kuba mulangira ega tuli mu obulangira Rutu Godfrey nzalibwa buwambo nasana bwakiso nasana nengera wakiso ebuwambo si eno kuregayaza omukiti mukitezi Wakiso yo jenna wakiso yonna wakiso district munene yenna eyo soje wakulire buwambo ebuwambo jenna kulira nakomawo mu 10 ennaku z'omwezi 2 awo wakadda 2 abali ekata omwami ono ababadde bamulabe kata ndoza mumanyi bulungi nnyo his personal trainer twagala tutwale ku bulamu bw'ekata buli butya kata tugitya fe twamanyira Dubai omuntu ajja nakubuza nagamba dije kye kata kiri kiti ekyo ye Saudi kiri kiti nga tobitegeera so kati tubimanyira kumwe byali bitya wagenda otya okuva wano notuke kata ate notuka okudda ekata nagenda mwaka gwa 2015 awo 2014 bwe nagenda mu company bali bagita Tunaos je twagenderamu nga ba security guard wagenda nga security guard yes ekata ba security guard bayingira ekituufu bayingira era batwaniriza bulungi company gye twatuukiramu bali bagiyita Hemaya Security Company gaddala bituufu mugenda kola bwa security era buli kimu nga bwe twakisayininga bwe kyali kuba twava eno nga tusayiniza omusaala gwalina gwa miliyoni emu nga tukola essaawa 8 aba security nga mugenda kufuna miliyoni emu naye nga tukola essaawa 8 kati bwe tutuuka eri ne baleeta contract endala natugamba oli waddembe okukola essaawa 12 tugenda kuba tukuwa miliyoni 1.4 mwali mukuuma kyekyo ekata malwaliro kuba eseyo Hemaya yali company nga ya government almost nga ye providing security kata yonna kati twasangwa company bali bagita G4S kati fe twali placinga G4S yali ekavali na one Uganda weli right kati fe twasangawo then tutandika okukola ne batu deploying twasoka ne tukola gundi twasooka ne tusoma ne tufuna di certificate era nzina byonna twasoma emyezi mwazisomera wa certificate mwazisoma mutusekata ne tusoma bulungi nnyo then ne tutandika okukola era nga kuba twagenda tumanyi bagenda natuwa akakadde kamu ne tugenda okutuukira olugamba waliwo possibility osobola okukola essaawa 12 osobola ozikola kati omanyi omuntu agenza okukola ne tugamba tugenda kukola 12 ne babongeramu overtime overtime ne batwongeramu nga tufuna nusu okumbina okumbina kakadde kamu emitwalo 4 era nga bazituwanga
bazituwanga bambi mu budde nga bazituwa n'ozituwanga date tennaba kutuuka. Hemaya yo sina kyenyiza kugyogerako. Bazituwanga batuvuganga zi medical card zonna nga tuzinanga ne woolwala oyinza n'okubeera nga to feeling good n'obagamba leo si feeling good no nga ne bwoba towandiise Hemaya tuyisa bulungi nnyo company sina na kyenjogerako mbiina wano nsobola ogikulagako wano eno. Twagala giraba. Okay, banange nga watulagako ku company twagala okumanyiza ddala ebigenda mu maaso mu Qatar. Era Qatar etambula etya abaana bakolera mu Qatar. Tubatumiddeko nnyo olunaku olwaleero ndi ne munnamu wano yansazeeko. Bukyanga komawo bambi abadde annoonyaako naye mbadde ndi busy. So olunaku olwaleero ne ngamba kamuwe ku budde ate tube nga tumanya ku kyeyo eky'e Qatar kitambula kitya. Abaana bali wano e Uganda abagala okubeera nga mutambula muli bangi. Himaya company bagiyita Himaya. Okay. Abaana bali wano eno abagala okubeera nga mutambula okugenda okuba ekyeyo abaneebuzaako eby'e Qatar abaneebuzaako eby'e Saudi. Nyinza okuba nga ndi mu Dubai naye nga siri Saudi ng'ate siri Qatar so mba sisobola kubitegeera okuggyako nga nfunye abantu ababeerayo ate ne baba nga batutwala mu bulamu mu Qatar bwe butambula. Okay, so kati ogenze n'ogamba MR e Dubai waliyo company bagiyita MR. Ino yali Hemaya. Yeah. So kati no bagita Hemaya yabayisa bulungi nga muli nnyo sina na kinyiza gyogerako. Essera kyatuuka n'okutuuka nga twali tukola nga tukolesa wa 12 kati Hemaya netuuka ekiseera nekola pusinga kati bwekola pusinga kiki ekyagifirako kola pusinga gundi corona byali bya gavumenti kati agereke yali company ya gavumenti essera kyatuuka nga kirabika nga bagala project bajiwe company eri private kati nga balabo banti waliwo kati kyayingiramu abayindi ne bagala okubeera nga be taking over nga bagala okugigula bagitaking over kati ate nga umanyi Hemaya yali eddukanyizibwa abawalabu bannansi bennyini bali bennyini abakatali kati abayindi ne bagigula ne bagula mu shares ne babeera nga balinamu percentage nyingi bwekityo bwe kyali kati abayindi bamala okujeddiza ate awo ebintu ebyakyuka era enkola ey'omuyindi ogitegeera before nkuzaayo kati aba twali tukyali mu Hemaya omwo era waliwo n'omukisa omulala ogwajja era omukisa ne gujja ne gugamba mwagenda bameka kubanga engeri gy'oyogeramu toyogera ng'oli wekka kyekandoza mwagenda abantu nga muwerako tuyinza okuba twagenda abantu twali tuwera abantu nga 7 twali banene Uganda ekibinja ky'Abannayuganda abangi abasookayo oba 8 abantu 7 nga babeera twali bangi ddala 8 n'okusobamu twali bangi kuba batusombanga nga mu shift nga tuyinza okugenda ku kisaawa abantu nga 15 oba batusombera okumalanga wiiki 3 nga basomba era tugenda okutuukayo ne batupangisiza vita twali tusola alugalafa okuba waliwo abalinga basola ekitundu mwenna abantu 7 nga company emu yebatutte anti nkugambye kati yali ya gavumenti nga providinga security moreover Qatar yonna kati nga waliwo abagenda ku bisaawe abagenda okukola ku malwaliro abagenda okukola ku mahotelo buli kimu kyonna ebiri public nga kuzi training Hemaya yonna yegenda okuteking over kati twali bangi kati tugenda okusanga ngera waliyo n'abayindi balinga ate nabo 8 tugenda okusanga waliyo abana Kenya nga tuli bangi Pakistan nga bonna tuli bangi nga tuli kati fe twali tubeera Alugarafa jessa wa Alugarafa twali tubeera nga tuwerawo abantu nga 4 bonna nga bana Uganda abalala nga bali Moreke waliyo kampo bali bagita Moreke nga waliyo nga ate 6 ate nga tuli bangi nnyo tutandika okutambuza obulamu bwebiro ne bigenda nga sibi kuba waliwo ne favorite yajja katane batujja ku 10 kati bayinanga bakuteeka ku ddwaliro okola ku ddwaliro kati ngeyeberanga kwegamba eberanga bonus kati bakulwane n'okola training endala then nga bogiyita gwe badde bawo 10,000 bakuwa 12,010 milioni 2,000 mmeka 10 kati nawe oyogedde ku security gwe mmanyi obulungi 12,010 naye lulyo badde omazeemu amaanyi kakadde kamu alonga 12,010 naye ngera tetwazikolako nnyo bbanga ddene kuba ebiseera ebyo gavumenti yali ekintu yagala kukyeddiza nga kwegamba baagala nnyo kwegamba oba emirimu project bazijje mu company eza security then baziwe private oba bagenda okulaba kirabika ng'oba we bagirira company emu ne bagiwanga ye deploying gundi ku bisaawe yetwala ku malwaliro nga balaba nti emirimu tegigenda bulungi then ne batandika okukitematemamu ne bagala baweeko omukisa companies endala nazo zibe nga zireeta abantu nkitegeera kati awo Hemaya yo neekola pusinga
kirabika mwalimu oba ne ku byobufuzifuza okuba mbutuufu yaggwawo obugwi tekitegeereka teri ayinza kugamba then kata waliwo kampani endala ezabidinga G4S waliwo n'endala balinga bagiyita G4S. Omaze emyaka emeka mu Qatar experience gyompa ku Qatar nkuwulirira ddala ng'olayika ndooza kyogero kitegeera. Ngimanyi efe abadde ababanda maze emyaka 6. Emyaka 6 eyo. Omaze emyaka mingi. 6. Atulio tutobereeyo. Okay, so kati obulamu mu Qatar butambula butya twagala tutegeere. Qatar kati ogenze n'oyogera ku mulimu guno ogwa security gwe tugutegedde. Naye waliyo ko ku baana abalala Uganda oba abaana ba Africans nga nabo bakola ku mirimu egy'enjawulo nga naye bali mu Qatar nga baba ba customer service ba waitresses nabo gye bali. Batandika okujja gye bali naye nga si bangi nnyo. Abadde si bangi nnyo kuba lwe twaviirayo nga waliwo abakola ku Guzi Metro nga bazze kati jjukira Metro bwe yajja. Nayonge yeetaaga ba security guard abanayimira ku metro station eyo abawala abanakolanga bali receptionist then ne bafuna ne bajjanga n'abana Uganda mwe bali ne leta abana Kenya then ne abana aba KFC bajitanga tutya nga nabo gye bali abana Uganda mwe bali waliwo ne company endala yatuwanga omukyere bajitanga yalinga etunda zibiliyani ezo erinnya linvudde mu mutwe nga mulimu abana Uganda bangi kale nga abana Uganda mwe bali nga mwebalira ngoba. Okay, so kati njagala nsigire ekifaananyi ekituufu eky'Qatar nti nze maze obudde bwange obusinga mu Dubai whereby tosobola kutambula Dubai n'ojja ekigere wano n'okituusa wali nga tonnaba kusinkana ku Munnayuganda naddala mu bifo ebisinga obungi mu center ya Dubai nga bw'onogamba nti Deiro oba Kampala Abannayuganda bangi abasuubuzi Abannayuganda bajjayo nga bangi so kati Qatar kiri kitya Abannayuganda nabo bajja visa gyeri bitambula bite Qatar? Qatar osobola okutambula olunaku nga tolabye ku Munnayuganda. Abana Kenya bo bangi ddala. Abana Kenya bo osobola bayita mu kampuni aba waliwo abeereeta nga bw'onogamba nti Dubai abaana beereeta ku visa ne bajja okukyala ne basigalawo ne banoonya emirimu kiri kitya? Newunya Abana Kenya bamanyi okujja ne bagira ku visa oba bakikola we bakikola bafuna omugaga kati nga bolaba nti omukatali deni ne ba applyinga gyali kati ye n'abaleeta nga ye abeeretedde nga ye kati we batuuka eri deni ne bamuvinga ne bagenda ne bakola ebirala bwe kityo bwe kiri naye nga visa babadde tebannazigaba nti separate nti yino visa omuntu ne yeereeta ne yeefandinga n'atuuka eri n'akola byonna by'ayagala kibadde tekiriiyo. Qatar waliyo ku butuuze? Teri butuuze n'okukirowooza nako tekiriiyo ate n'obulamu bwayo buli different nnyo naddala tebulinga Dubai omwana n'agendako mu kibaala n'atambula temusanyuka. Emyaka ebiri gye nasooka okumalayo nga n'omukazi okumulabako lutalo ngalo nze nkubuli amazima sigenda kukulimba kati no ngalo kati nsanga omuyindi kati omuyindi ne mugamba ne obulamu bwa wano nga bukalubye gatemulaba ku bakazi nobeeraawo n'otaawataawa n'ofuna ka girlfriend ku online biki ebyo n'otandika okwogera nako n'oyogera nako nawe n'owulira omiisinga biki ndagaako ng'omanyi nga omanyi obutonde okiwulira kuba twakolanga bwe tuti mukolera mu kikampu basi ejja n'ekukima nekoleeta ku mulimu nekuzza ku mulimu toyina nawo otambula jjukira wakatuuka mu nsootya tewoyina wadde n'ekyomanyi ate mudufu n'Abannayuganda tetwabasangayo n'abawala nga tebaliiyo batandise kujja mu mwaka 2018 ne bwe twatuukira nga Qatar nkalu n'okumulaba obulabi kubanga ne ba housemaid nga tebaliiyo nga ne bumba waiter tebaliiyo batandise kujja buzzi olwa bino ogundi ani World Cup agenda obbeerayo naye nga twatuukira byali bizibu nnyo nga teriyo kati nsanga omuyindi nangamba ne mugamba ne kikwano we obenyisobola okufuna omuntu oba omanyi abaddugavu oba Bannakenya ne tugenda ne tweyagalamu ne tukyakalamu nangamba wano sibimanyi ne kati ngenda kubulira omukyala atagendanga kuvaawo ne mugamba mundage nangamba sabbuuni omukyala wagenda kulimba ne mugamba kiki kuba nze nali sibikolanga nako sibimanyi mbadde ne site nkola bouncing wali eri tugenda ngenda kuzaako mbyobusiru kati oba naye mu kisonyiwa ebintu bino nange ebinnyumira okukamala mbyagala nnyo kitegeere so kati sabbuuni ono tababalagala olina okulondamu ekika ekitali kikambwe nolondamu ekika ekitali kika ekyo litakulimba ng'omuntu yenna yali akozeeko egundi ekkata buli omu ekyo ekintu yakikolako ate bwogezako oyiro naawe ze nabanga sabbuuni ayinza okukalabula
oyiro taleeta kyovu naawe kiri ekyovu kirina engeri gye kikuleeta obwagazi kwegamba nekigwera Speed Express tours and travels okubeera nga topari nga tesho nobeera nga ginyumirwa mu ngeri gyoginyumirwamu era kuwulira real life eriyo era ng'oli andaba n'akigamba nti ya talimbye nyina emikwano mingi gyegiri bona bajja komenti nga bajja tubikola twabikolanga ngoyinza n'okubeera oli ku kilocation oli mu kakabini n'owulira ng'ofa era ng'ogera bugenzi mu ttooyi kasabuni ng'oyitanako musawo ng'olumu oyitanako nakikolako nange kennyini kamwa kwogera sijja kulimba nali nkikozeeko ekyeyo si kunaanya makyala ekyekata kyali kikaluba so kati ennaku zigenze zigenderera obudde bugenze bulinnya muvudde mu 2020 something eyo gyombuulidde obulamu bugenze bukyukakokko mwatandika okufuna ku babebi bano babebi kati kankuzeeyo kati kampani endala weno bwe yateeking over bagiyita taisiru eno eno taisiru bwe yateeking over kati taisiru then ate nekatinga abaana netandika okugamba abaana Uganda kwegamba ngena qualification zeyagala nga yo nengera ekyo okukikola jura taisiru abayindi bali bangi kati yali yagala kuleeta bayindi era o taisiru twali abaana nga 7 abayita interview twali abaana nga 3 abasinga bonna babasala ngeyagala kuleeta bayindi kuba jikiro yali yagala cheap labor jikiro olufe edwalio twali tukolera under Amadi nga we tukolera kati ate Amadi dwalio lya government mu Qatar lya government dwalio lya government kati nekibera bwe kiti Qatar negamba taisiru wayo taisiru omusala gwayo nayo 1,400 security ye Qatar ebadde omusala mutono kati edwalio ne limugamba ntagereke tugenda nti World Cup agenda kujja waneno kigenda kuba kirabika bubi okubera nga security gatto ba nusuru 1,400 kati yo nga Amadi hospital negamba nti agenda ku providing nusuru 8 ku brigadi anabakoledde ku gundi ku ddwaliro kati yo nga taisiru ekwa nusuru 1,400 nga fa bakolera ku malwaliro bakuwa nusu meka 2,300 kati kwekito kwekyali nga tufuna 2,300 naye nga ate bannaffe abamwera naye kati ekintu ekyo kyalimu abayindi nga batulwana kati nga bakulwanyisa ng'obeera ku kifo baddewo emyaka nga 5 ne bagenda ne baleeta omuyindi naye nga akyalina mu training ate ne bamugjawo okitegeera ne bamugjawo ne bateekawo ekikono kiri buli wamu ekyamaanyi ennyo kuba kati nze nali maze n'okusumuka nga banfudde supervisor nga ndi supervisor ne banjija ku bwa supervisor kwegamba ne banteeka mu location nga nusu ate 1,400 naye kansubira ekyeyo kinene okifunyemu kubanga ebigambo byonna byoyogere agafogo ŋŋamba gonna gafoga gundi gakumwanje supervisor biki ekyeyo mu ntandikwa twakifuna musinza kulimba tulina bye twakolamu wadde ebimu nti byagenda kubanza ekintu ekisinga ekyantwala ku kyeyeeyo nalina sister wange bamuyita Florence yagenda n'alwala kati bwalwala eddookoli nali ndi muno mu site nga mwenkolera nkola bouncing ate nga ndi gym trainer era nga ntraininga nga ndi bouncer tukubakuba obucuba buki nga obimanye bya bouncing ebyawana e Uganda naye ngenda okulaba kati nga sister wange mulwadde nga alwadde eddookoli kati bwe tugenda emulago ne batusaba $5,000,000 okumulongoosa kati ate nga balina amakerenda gayina okumira semanya liveeyo lizimbe kati nengamba zino sente zigenda kuvaawa kati ngero wulira ndi waliwo kampani etwala abantu ebweru kati mama naŋŋamba bane tugenda kukola tuti olwamugambye emyezi 6 mugambye eddookoli bwe lisigalawo kigenda kuba kyaki kigenda muleetera okufa kuba ligenda kwabika ate werimu abikirako obulamu bugenda kuba buggwawo kati nasooka neŋŋamba bane tukoze tutya okugenda ngende enkole okitegeera nensooka nenoonya sente awo era sente ezasooka nalina ka pool table nga nakagula nakateeka ye mabbali nensooka nengenda nenkatunda $800 nga ndi mutetenkanya nensooka nenkatunda $800 kati nensooka nengamba maama awo simanya gyajja $800 nayo nagimpa kati nengenda nenzitwala ku ofiisi kati bwenzitwala ku ofiisi kutunda yozi nembagamba bannaayo kulimba kubi sente endala nja zisasula nkoze eki nga ntuuse nga nkoze kuba nembagamba nze nkomye era mukama yali mulungi omusajja bambi yatuyisa bulungi oyo nasigala nga manja $2,000,000 era olwatuuka ekkata omwezi ogwasooka nasooka kusasula mabanja kuba nyina n'obanja bwe naleka nga ndidde wali eri mu ghetto nga bw'obimanyi n'olyayo olina wakakomanda akubanja ye 3 olina owa jimu akubanja ye 2 nange olwatuuka nabagambirawo kati ate nteredde ezammwe ziizino nenzibawa nembaweramu ne bonus wali yali amanja 2,500 yali amanja 5 namuwa 10 ate jubira bambanya ne bampita sitero ne bagamba sente kati weeri mu kitundu kijja wakulira
nakulira Nabweru Nabweru ku kisaawe Nansana Kaleerwe Kawempe omumwendo mwe nakulira omwo Nansana ate Kaleerwe ali eno kugayaza road naawe yona yomo ali eri wa kiso wala si wala kankugambe Hadija oyambuka bwambuso okuva we bwayise bwotuka Nabweru kugombolola oyo boyingidde Nansana awe twazanyiranga ebikonde mu kisaawe we twazanyiranga ebikonde okay so kati otyo eddokoli kati munaye alwadde eddokoli batugambye miliyoni 6 tugambye zivuddewa mukama mpaddawo omukisa tuli basajja mama mulokole tukugamba tuli balokole tusabe essala era nga natandise okusaba essala oyinza n'owulira n'ogamba ono yono yennyini tusabiremu tula kusabiramu nga tulanda tomala era kusabiramu kati munaye nga ngenda ntuuka olwo ntuuse Qatar ntandise okukola amabanja nga sasudde kati olwo muganda wange ntandise okukola ki okubanga mulabirira nesooka nensindika sente ezasooka nasooka nensindika akadde kamu emitwalo 4 mama nakalisivinga ogwasooka ne bamutwala emulago kati bamutwala emulago ate ne batuforwardinga ku bombo kuba mama mulwadde nga omanya alina byalusa bipulesa kati ate ne bagamba omusawo agenda okulongoosa ekintu kineeno ali mu ddwaliro lyegundi ery'abasirikale bombo kati bagamba bombo balakisi nagende bombo balakisi kati naina kyali wange era bambi kyali wange sobola mwerabira bamuyita Colini mutesasira Colini ne mugamba Colini sister wange bagenda mulongoosa ate sirina sente nga fenna nno twakagenda nagamba sente mmeka ne mugamba basabe miliyoni 6 nagamba oyinawo mmeka ne mugamba nasose nensindika wakadde kamu emitwalo 4 nagamba omanyi soko kwate 0 miliyoni 3 Colini naye omusajja mutetenkanya kubeera sente ezo ali tannaba kuzikola ne muyiiya nnyo ddiira nange simanyi yazijja nasooka nampa miliyoni 3 nesooka nenzikasukira maama ye ate sente bwe zajja n'atandika okumira amakerenda alina amakerenda awo ge yamiranga eddokoli ne livaayo ne bamukola operation yabeera successful bamusala emirundi 2 ebasooka ne bamusala ogusooka ne balijjamu ne wayitawo emyezi nga 8 ate bagenda okulaba likomye ojuira lizimbye amaaso gambuzeemu gatandise okuzimba biki era nenziramu nenoonya endala ne baddamu ne bamukola operation endala etawo ne bitereera ngala ne mama nena alwala naddamu mwagati jukira mama yalwala amagulu gamuluma kamala tata wamwe ngali luddawa ne baganda ba tata wamwe n'ekikaaki taata be bana abasajja kati ya story ojengenda okuwa taata be bana abasajja nga bakula family wasiza kulimba family gyenvaamu ebyekiganda obimanyi kati taata wange alimu embeera ez'ekisamize kitegeera kwegamba gwe batuuzaako emmandwa z'ekika kati bwe bazimutuuzaako maama najja n'amusanga n'alokoka neera bwe yalokoka teyanywera kati taata be bana abasajja ababeerangawo nga ye alinga akuuma kiggwa abeeraawo emmandwa zaamulinnya kunoga ddagala n'atambuza lugabire kugamba nga bwomanyi omuntu emmandwa z'ennaku zino tezikyatambuza lugabire kati ate nze ng'abeerawo okunywa mwenge kwegamba nga ebyekika kugamba biringa gwe byatuulako talina kuvaawo yakumba amasabo kati bw'alokoka bw'ati ye kennyini n'abyokya n'abikumako omuliro n'ayokya ebyekika eddene lyali ddene nnyo n'alikumako omuliro era nga terina omwe amugambye kuba maama yasooka okulokoka kati maama bw'alokoka nze bintu byogamba gwe nabirabako maaso ku maaso era oli omuntu awakana n'agamba mbwe ebyekika tebiriwo beddogombo oba tebiriiyo nze nabirabako n'amaaso era sisita wange bamuyita gundi Anet empewo gwe zaali zalondangamu nga ye mukazi waazo era nga zijja ne zimwebakako ne zimukozesa nga tumulaba nga waali awo ate ezo zibeera mpewo nze simanyi kumanya ninga nabirabanga era nga gwe zalonda era nga zijja ne zimene ate ezo zibeera mpewo ebyo byali bizibu ebyekika tebikozesa abaana baabe nkutidde nga gwe byalonda ngera nga bijja nga ye mukyala ngera naye kwegamba nga teri musajja n'omwe amwagala era atuuse kwagala kufuna musajja amwagala ngera amaze kuloka ne tunywera ennyo mu Katonda ne tusaba nera byali byamulemerako byamulemesa okufumbirwa gyafumbirwa kati gwenza otya okubeera mu mbeera eyo ng'omuntu akulaba ekintu kijja ne kikozesa ate era nga byakika ekitegeera kuba nti olwo byajja ne byogera soko mbuulire kati mwe mwategeera mutya nti nno byakika bye byali bikozesa nga byogera era nga bye mukyala kuba byali bimulonze nga yagenda okunoga eddagala kati waliwo sita wange mulaba muyita fulo kati ate batulako ekikemidi yamanya neddoboozi yaze Hadija Kigozi okutuusaako obulamu bw'omuntu wo ali ku kyeyo tugezeko mu Qatar wenjogerera essaawa era ate nga tulina omwami ono agezaako okubeera nga atubulirako ko mu bulamu ku Qatar naye ng'ate mu kuva mu Qatar tukutteko ko ne ku bulamu bwe obuli paasono
Poza atenga nkujukiza nti ebera Speed Express Tours and Travels okubeera ng'etumpawaringa show n'oginyumirwanga bw'ogira batenga ne baganda baffe aba Roast Coffee Academy we bali nnyo okubeera nga bakubangula ofuke barista atuukiridde. Kati sokoline njagala nzizeewo wali eriwo ngambidde nti taata yakwata ekibiriiti n'amafuta n'ayokya Esabo. Nalikumako omuliro kati maama bw'alokoka mama n'atandika okusaba naye ng'ebintu byogera ebintu byenjogera abimanyi era ajja bikkiriza kuba nze kennyini twabikuliramu era nga bijja ne byogera ne bigamba Naalongo nga bigamba Naalongo lwaki olokose tetugenda kuddamu kujja mu maka gano eno era nga bigamba Saalongo oyo omukazi mugobe aveewo nga byogerera ddala empewo nga ffe twabimanyiira kuba twakula tukimanyi nti ata gwe baatuuzaako empewo z'ekika nga byonna tubimanyi nti ono ne sista wakati olwo sista wange Aneti nagambye yali alinyibwako empewo Aneti olwo nga ye munozi wa ddagala kati nga ye fulo byali byamulonda nga yagenda okubeera omukongozi yabeerawo ku kiggwa teri kuvaawo ffe abalenzi byali byatwesonyiwamu kuba byajja ne byogera era walungi olunaku lumaama yagenda n'akuba fulo ne byogera ngamba nga byogerera mu bbanga nga binenya ku muntu nga muwulira ebintu nga byogera mu bbanga gundi tontiisa Adija byenkugamba oyinza okulooza olunga muli ku kyalo kyekyo tuli buwambo era ne bwogenda ne bubuze buwambo mu bbanga va ku bintu kati nga olwo bagamba nti okuwanga amayembe ne baddira ejjembe ly'ente ne batandika okuliwanga biringa byali byakika bane manyi nga bikwata muganda wammwe ne bitandika okwogera kati ate olwo okumukwata kati ate awo ekyo kibeera kirala naye nga byogerera mu bbanga n'olya mu nsonda mu nnyumba nga byogera byenkugamba mbimanyi nabikuliramu ne bijja ne bimukwata ne byogera ne bugamba toddamu kuba Florence tomanyi yagenda okutusirikira yagenda okutusikira tomanyi oyo mukyala toddamu mukuba okootya ku mukyala oyo mukyala waffe yagenda otusikira era Flo yakula alinga mu mbejja tebamukondako yagenda okusika kati ne munene ffenna ne tuloka family neerokoka ne tutandika taata wamwe naye n'alokoka taata yalokoka naye ng'era teyanywera bana abantu abaloka kuba taata ye baabo omuzimu gw'obwenzi ye gumuliko tatereera myaka tomuswaza nnyo si kumuswaza ate era mmanyi kuba ffe family yonna ffe tubyegamba gamba yalokoka naye teyanywera era abakazi kuba n'essaawa yaleero n'essaawa yaleero bayawukana ne maama lw'abakazi myaka nali mu 6 agenda manyanga 7 akyali muto abasajja tebakula sajja bakula naye nga ye bamaama bwe bunafu bwe bulamu bwe bamami era n'essaawa yaleero akabiri kamuyita mu maaso tekawona amaanyi bwawe ayina mangi kyekyamulemesa saka mbulire ku mboozi eno gigguseeyo okubeera nti no tata yakera ku makya n'alokoka n'akwata Esabo n'alikubako omuliro byatandika bitya njagala obimanya kati olwo bwakuma ku ssabo omuliro ab'ekika awo we twatandikira okwawukana kuba kati jjukira bwakuma ku ssabo omuliro jjukira yalinga gwe basikizza ebyekika kati ab'ekika bonna ne banyiiga ne batukyawa era n'essaawa yaleero byebintu kirabika bye byanzija ne ku kyewo gye nnali kuba nalootanga ekintu ne kijja ogenda okulaba omukazi alinga ayagala okukozesa noloota zipusi nze Adija sijja kulimba ebyamazima seebaka era okutandika okwebaka nga nkulogana nalingwiridde akazoole eyo ku kyeyo nalingwiridde akazoole eyo nga sikyebaka ebintu nga bijja ebintu ne byogerera ddala kitawo yayokya Esabo kati zali imaginations just running through your head era okutuukawo ebyo ebintu maama yasooka nankubira nangamba mwana wange eyo gy'oli oli bulungi kati jjajja bw'afa linda Esabo tatawo yali okyogenze oba yali okyokyali wano yali okyadda kati olwo jjajja bw'afa kati ate obuzibu ne bugenda ne bubeera nga taata ye mwana omukulu mu kika kati ate mwesigwa kale wadde kine nga taata mwesigwa muntu mulungi kati ate ne bamuwa obusika kyokka nga ate jjukira yayokya Esabo kati ab'ekika bonna ne batwetikka kati era ab'ekika abaana abamu kuba waliwo omwana ab'ekika balinga 3 omu yagwa eddalu bali okwo ku kyalo banywa myenge kati bagenda okutulaba nti ffe tulinga abasumuseemu balina n'omwana agenze ebweru kyokka obimanyi ebyo byekika nze nkubuulira embeera z'ekika balina n'omwana agenze ebweru manyi biri ebika ebi byennyo kati byebyo bika byenvaamu oyitako obuyisi bwe bati bonna ne yakomyewo okweroga kati ne twawukanamu ne tubeera nga tetukwatagana nabeeyo naffe twajukira batugamba ffe abayokya ebyekika kati waliwo abaana abamu nga omanyi ebyekyalo bali okwo ku kyalo basiranira okwo waliwo abaana abawala abamu omwana omuwala omu wa taata Jimmy yagwa eddalu omwana omulala omu kati nga omanyi ensonga z'ekisala zigendamu n'amalamu omwaka okitegeera kati nebiri birubale bigamba Saalongo yakola ki yayokya ebyekika kati bonna baatwetikka abalongo tatamwe abayina kati bonna baatwetikka bonna bagamba kati
era bwebwo kati mama nankubira essimu nangamba mwana wange oli bulungi kati olwo jjajja afudde basikizza taata awo olutalo kafungula kitewe lwatandikira kati mama nangamba mwana wange kati ngera omanye batamivu okukyalo boogera biki ne bagamba mama nti munnaaye ab'ekika ekyammwe bazuukusiza omuzimu gwa taatawo ogwa jjajja ne baguzuukusa era ne bagamba nalongo mwenyweze kuba ekika kyonna abantu nga kinaana bonna bali ku mmwe era ku kyalaawo nga bonna batugamba nkugambye nze nava nensooka nenjagala okugwireyo akazoole nga sitegeera okumala emyezi ng'ebiri miramba mama nangamba mwana wange kiki okitegeera nangamba waliwo embeera genda begenda mu maaso etali nnungi kuba mama musabi nnyo ne mugamba mama sigenda kulimba ebyamazima sinange sikyabitegeera era embeera bwe yatuukawo gye nali nkolera mutayisi lubangoba nga n'ekingobeza sikitegeera ne banyimiriza olunaku mulundi gumu ebyo ebyokulogaloga ebyo nga bitandise kati ne bagamba tukutaminatinze ne mbagamba mumpe ensonga ne bagamba tewali nsonga okitegeera ne bagamba tukutaminatinze ne ngamba nkoze ntya kuba jjukira nali seetegese kati olwo mu kugendera maama nga omanyi sente ezasooka nzijjanjaba mwoli nina akapolotike nali nagula nga gye kali eyo kali nansanaawo ku kisaawe kati ne ngamba embeera kati webeeganye ngenda kutunda kana akapoloti deni nziremu ngende nkuba ekyeyo ekirala kuba sente ezasooka zonna nga bwomanyi maama azige kujjanjaba abantu okuzeya kuba ne poloti eyo gundi wetwazimba ennyumba awo maama nze yagizimba ennyumba ey'omukyalo waali nze yagizimba era ne poloti nze yagigula kitegera nasooka nengamba kale kansooke nzidabule maama ono nsooke mutereeze kuba kiba kirabika bubi nnyo omuntu maama ali myaka 65 ali muzigo kitegeera ali ku kyalo okwo kwakulidde kwapangisiza kitaawo alinga n'ebyekikago byasalako kati nensooka nengamba kenfunye guno omukisa nga nze sinaba kwetereza kansooke mbakole ki bomba tereeze kansooke ntereeze maama kati olunguze poloti eyo ngiguze milioni 9 tandise okugizimbamu ennyumba nga njagala nze nsooke mutereeze n'ennyumba giriwa kuba saagimaliriza kati awo ebintu bwe bitabuka ku mulimu bitabuse kati tayisiru bwentaminatinga waliwo kikampani awo ekira kyenayingira bakiyita computer science era nakyo kiri awo ku Amado Hospital kyo kipakinga mmotoka Makwano tukyusizaamuko ku location katini naye nga tukyali mu kafo ke kamu wanene ku passport ewa Misa Kisemakulu lwaleero video wetu gikwatidde gwe nayagala okubeera ng'ojjangu kiringa ku weekend nobeera ng'obeerako kwano ne bakwano bo jangu ate obeere nga weesanyukiramuko. Okay, soko ntwale mu mboozi mbeere nga njinyonyonyoka. Tukomye nga maama ngamba komawo nga yayina kyalabe nangamba Godfrey soko komewo wanene waka waliwo ekintu ekigenda mu maaso ne mugamba ne mbutuufu maama nange ngenda kudda nene soka ne mugamba kansooka enkole eno ku bisayiti eno olongenze ku bisayiti eyo tukube ekipoota olunaku batwa gundi emitwalo 12 olwatwali yalo 120 nensooka nenkola nenkubayo nene mpuliranga biganyi kati tuba tuli eyo ntambula mu kkubo poliisi etuyimiriza biki bwe tuyimiriza ne bangamba ID eriwa oli ne baani oli ne bachaliba wangambye nti ne kata temutambula olongo otambula otya olwokutambula olwobulamu nga bwakyuka ninya ki metro n'olinya ki basi kikalwa mwina ne metro metro yali etuuse nga bitutambuliramu ebyo kati omanyi bana abazimbi kati ku site gye twali tukola eyo ng'akimanyi nti ebiseera bisinga bakola eyo ku bisite baba badduse mu zi kampani okitegeera era nga batwetera basi nejja nekukima wenyini wooli n'ogirinnya n'ogenda n'okola era nekukomyawo nekuza gy'osula kati wekyo wekyali kati ku olwo era banenga onaagwa mu buzibu ku olwo basi nze nagimisinga ne bagamba njala gendako mu site njagala nnyo okugula engatto ne bagamba njala gendako okugula mu site kugula ekigatto nalimbira bibiri ku promotion mu Adidas ne ngamba angenda kulinnya taxi neninya taxi kati bwe ninya taxi nenjivaamu mba njivaamu ngenda okulaba obusirikale bujja butambula nga bunsazeeko sirina kyakola ne bwengamba leeta ebikwogerako koleta kata ID ngenda okugibawa ne bagiteeka mu system ngeragala naawe awo wenyini we byakoma lindako bakudipotinga okuva mu kata bandipotinga ne banteekako ne fayini ya myezi 6 nga sizeeyo myezi 6 olwo nno bagira bango bolwanaawe nadduka mu kampani okitegeera naye nga omuntu adduse mu kampani kwegamba kampani ye yakuloopa ne bakuteekako fine yes ne banteekako runaway kyokka nga ate kampani yampa termination kuba toyinza gamba omuntu nti akoze runaway nga ate omuwa determination gwamugobye wasayininga tewagenda mu leba temulina mateeka mu kata ebintu bya kata bizibu nnyo ekyo kyenyinza okugamba kubanga kiri bwe kiti olwedde
ne company yennyini eyanterminatinga si eyandeeta yali terina lukusa ate kunkomyawo kuba jjukira company yantwala baali bagiyita Hemaya nga ye ninako obuyinza already wagivaamu n'oyingira mu company endala so kati eyo company muba oyingidde nkakasa yebe kulinako obuyinza right yali tenyinako obuyinza buli fule kubanga olwedde ne probation nali sinaba kugimalako kitegeeza tukirwale nti nali ngudde probation kati omuntu wabagudde probation olina omuwa raisize n'atambula n'agenda mu company era ekkata bwekityo bwe kiri kati gwe olinamu omuli eri okulowooza nti no kirabika abantu abaali bakuloga ab'ewaka ab'ekika bayinza okuba nga be bakutusako embeera okubeera nti no deportingibwa kuva mu Qatar kisoboka nakyo naye nga n'obukowu nali nkooyeeyo nga nze omuntu kubanga ngenda okulaba nga nswagolinze nnyo bintu nga ndaba tebikyatambula olwo ndi mu bikampani eri ndaba omuntu yali agenze ndi jimu trainer waneeno ngenda mu jimu sikubuliddeko n'ekirala natraininga nga ngera tuva mu kampu kuba nali mbyagala nnyo ebya jimu n'ogenda n'otraininga abantu ne bakuwayo olunaku lyala ataano ngamba training omwo mu bubbabba kuba jira bali tebatukiriza kukola mulimu mulala yenna gwonna ng'obeera kugwa kutwala ngera omanye ensi z'Abawarabu naye nga twebba n'ogenda n'otraininga awo ku gundi mu kampu ennyini nga ntraininga abaana awo twalinawo jimu eya kampani nga ntraininga kati kutuuka okuva bino ebyokundipotinga nali nkooyo omanyi okubeera ng'okooye ng'olaba byonna kwegamba byobadde okoze byonna bigenze olwononye nerabidde n'okugamba olwo nsanga omukazi ku Facebook mukwana bamuyita Peace nerabidde okugamba ku Facebook mukwana Kinyarwanda kirungi kirabika bulungi mu bifaananyi kati bwe nsanga mu bifaananyi n'ekigamba akatwogerenga ku video ngenda okwogera nakyo nga kirabika bulungi nkyali Qatar kinkubya akalimi kingambye Godfrey mbutuufu ate nkwagala Godfrey yegwe nange nekigamba yulo ekkata eyo eyina embeera eyo obeera eri noonoonya n'omisinga laavu ng'omisinga omuntu gw'oyogera naye byalaavu kuba kata teringa Dubai nti n'otambula n'osanga omuntu obeeraawo nga kugamba n'obeeraawo ng'omisinga ng'oli mu kkomera nga bwolaba omwana nga ali mu kiyumba kati ekiwala kipisi nga kiina akalimi ne kinkuba akalimi komawo waleero nyina saaluuni Godfrey komawo wano nyina saaluuni omwana omuwala Peace ng'ali Uganda nga gw'oli Qatar akugamba nti komawo Uganda alina saaluuni okole ki mu saaluuni kati naŋŋamba ne saaluuni eno ebulamu kakapito bino ebintu by'abakazi simanya bye batuulamu naŋŋamba ekintu ky'abakazi n'ekino kye bakwata mu ngalo okiwulira kati naŋŋamba n'ekifo njagala kukyusaamu kifo wano wabadde tewakola ng'olwo omwana omuwala akolerawa yali akolera Nateete olwo gyakolera gyayina Nateete ku saaluuni okitegeera naŋŋamba wanene Nateete walungi nnyo wanene wali ku sigundi mu round about abantu mufuna bakasitoma bangi naŋŋamba n'ogenda kungulira ebyo ebyuma ongulire n'endabirwamu ennene kati nange ngambulira nkoyo neŋŋamba naye kati wano nange nembala nange neŋŋamba bwe mugulira bino ebintu bwe nzirayo Uganda nja kubeera naye kati nange mu process gye nnamala nga nnoonya omulimu kali akasente kakola mu saaluuni kajja kuba katuyimirizaawo nayina abo obusene nga nyina mu milioni myaka mukaaga ogimaze toli Uganda okwanya omwana omuwala ali mu Uganda agimazeemu ebbanga lyonna kwegamba nga akuyiiya omuyiiya kati nga nsindika milioni 4 naŋŋamba zino sente ntono tezigenda kukola kuba njagala nfune ekintu ekifo okiwulira naŋŋamba njagala nfune ekifo kati ate bw'obeera eri ate banange teri kintu kibi nga muntu butaddako era banna okuba ekyo nga tokomyeko Uganda olina okuddako n'omanya ekiri ku gulawundi obeera eri kwegamba n'obeera ng'oli fixed kwegamba notandika nga desene nga totegeera kigenda mu maaso nankuba akalimi naŋŋamba njagala ekifo ekirungi naŋŋamba Godfrey nkwagala njagala okumya otubeere naawe kati awo nensooka nenkubayo omwezi omulala neŋŋamba nekyali wange mpolayo 10,000 katalyalo 10,000 nengatako neziwera milioni 6 nemusindikira endala 2,000 okitegeera nensindika netubeerawo nga twogera olwo nenyumba nzasasula 25 nga weerezanga olwo agogo galina okugenda nga nzasasulawo mba naatera okukomawo ngenda okulaba tetukyakwatagana nga musindikira zigundi audio takyaziddamu n'amala ebbanga tazizzeemu kati ngene bwobitegera abasajja nange nenyombanga waki nkusindikira message nga toziddamu nanga muba tokyagala kwogera nange toyogera nange okitegeera oba tokyagala kugamba nga mugamba waki tokyampa budde ngedda twayogeranga buli kaseera nagamba naawe embeera bize nkumu ku saaluuni nkooye mpaamu obudde tujja kuddamu tubeerenga bwe twabeeranga nensooka nemmalawo wiiki nga 3 nga soogera naye neŋŋamba kasente kange kati ontandisa okulowooza ku ssene zange kulaba ng'omuntu ddala eyakubba omuntu eyanziba era netugenda mpola bwe tukyankalana nga tetukyayogera Peace munene tumala emyezi nga 6 nga tetwogera kati nkubuulira ki kundipotinga bwe nkomawo waneeno nensooka nengenda mu kyalo mbadde ewamaama eyo nendowooza pulaani bbi ngenda kuddako wa obulamu ngenda butandikira wa kubanga mbutuufu nga noonya wentandikira sirabawo kati nyina kyali wange bamuyita Mavini avuga boda kati naŋŋamba ne Godfrey
kuba Mavini namulagange bifaananyi ne mugamba Mavini nyina kibebbe okiraba kyamaanyi okitegeera nga mulaga kati nangamba nayo omuwala namulabako ennateete okitegeera Mavini olwo yaŋŋamba nangamba tugende ennateete bwe ngende ennateete nga kituufu baali bamumanyi naye nga saluuni teyali yiye saluuni yali akolamu bukozi okiwulira kyokka nga tenze yaŋŋamba yagigula kati bwe ntuuka ne baŋŋamba piisi tumumanyi ne piisi munnange yafuna obuzibu ne mbabuuza nti buzibu ki ngamba piisi yafuna obuzibu ne mbabuuza buzibu ki kati nga tebaagala kuŋŋamba kati munnaaye nga Mavini avuga boda nga Mavini nvuga kati nga kyali aŋŋamba tugenda kulagirira ewa piisi kati awo wennyini awe nateete nga tweyongerako bwe tuti maaso waliwo batunda ku kibanda ky'embaawo nga tufunye omuntu atulagidde nga tugamba piisi awo wabeera ngenda okutuuka ku piisi nga ne bw'obeera nga yegwe nga mutuufu ate olina kukwatibwa nnaku n'omwesonyiwa nga era baŋŋambiranga kati okundaba bansekereranga n'okunseera ne bagamba kati nga piisi abika yafunamu buno obulwadde obuliwo nga gwamu embwa ngenda okumusanga nga tolina nawe mutandikira era naye kenyini nayogera naye naŋŋamba agamba Godfrey sijja kulimba obimanyi obulwadde bwansalako naŋŋamba obulwadde bwansalako okitegeera nga tolina nali ngenze kumanja miliyoni zange 6 naye nga bw'otuuka mu mbeera ng'olina kumwesonyiwa bwesonyi n'ogenda olwedde nga alina n'abamulabirira awo nga n'amasuuka baagamusuulako dda bo bakimanyi taakeese taasulewo kyali kiwala kirungi nnyo kati bakyali bange baŋŋamba oyo piisi wano talina gwatayagadde yabadde omulungi wa wano eno kitegeera abasajja ne bamukira ne batekinga advantage awo kati nensooka neŋŋamba kati nkoze ntya kati nga nesuubira ndali mbaze nti bwe nnaagenda eyo nja kusulanga eyo bwe noonya omulimu gundi saluuni bweri olwo nange nga noonya pulaani B ntandikiddewa okitegeera kino omusajja ogenda okulaba okudda mu kyalo ewa maama olina obusisita bwo bwonna buli awo neŋŋamba ntandikidde ati nno nensooka nembeerako ewa maama olwo nkomyewo mu kyalo tubeereyo tuli mu kusaba tusaba neŋŋamba asigenda kubeera wa maama wano eno jira olwo obwana babumanyiza obuguleyo switi wabutwala wali eri nabuweerezanga mugende mugule switi bikibi nga womanyi wekyanga naye nga wagenda okomawo ng'olinamuko yadde ne ku 10 najja n'ennusu zaali omutwalo nga gumu n'ekitundu ogwa Uganda bandipotinga budipootinzi kati n'okubulya nalina akasente kange kenali ndesewo kenali nsevinze nalina waliwo ki ATM awo wekiri awo nja kikulaga awo naye ngera kwaliko nnusu nga lulinga 15,000 kekadde kamu n'ekitundu era kaali kakuyamba okusinga okomawo n'omutwalo gumu n'ekitundu kati ate obuzibu bujja bwe mandipootinga bwe bankomyawo babifiriizingirawo ngenda okugamba Colin ne musindikira pin code ne mugamba geno zigireyo akantu kange kanene akasente kyakuyiga erimu abakuba ekyeyo kubajjukira ID company yali ezimpadde ngenda omugamba geno zireyo akasente ako nusu 15,000 luzigiro ngenda dutandikiza maama bali abasajja bakujja mu system kati juu yali deportation buli kimu bakiblokinga nga tonna bakuvaayo bakasaba kuteeka ali mu system bwe bati buli kimu bakikulozinga ngamba kati omuntu atandikiddewa nenkomawo site neŋŋamba nze ni muyaye wa site waneeno ngenda mmalako nenyingira esite mamawo yakitegeera nti okomyewo wano yakitegeera ne mugamba bikiranga mwana wange komawo ekyo bwe kiba kiganya eky'abawalabu komawo wano tujja kuyiyiza waneeno tuddemu tupange mu myaka egyo 6 gye wakola mu Qatar wazimbayoko yadde ku kayumba ng'ogyeko eripoloti gye wayogeddeko gye wali olina nabweru enyina poloti endala gye nali nagula era nga maama yagingulira era kati gye tubadde tupulaninga nga gye twagala okutunda era naye eri buwamba awo nga kuwaayo MCA weerinaanya awo gye nagula najula miliyoni zaali 13 maama gye twagala okutunda ati olwo njagala kuddamu kukola enoonya pulaani B naye kati obwongo bukyali ngamba nsigale waneene Uganda oba nzireyo nkole kati nyina kyali wange era era yaŋŋambye Godfrey kati alina ekibiina kyagala okutandika kya bouncing nasa na municipality bouncing bikiwe bitu and fitness kati nze bibadde byantama nga ŋŋamba bino ebintu kambyesonyiwemu nga kyenjagala nti bwe tuba tutunze obantu awo njagala kudda mu byakulunda kwerundira nkoko nyala nnyo okulunda enko kati nga ndaba n'ebyo bintamye kyolina okumanya nti ogenda kusooka just owumulemuko buwumuzi nga bonaawumula nti ojjako stress naye nga kyolina okumanya ekyeyo tekisingika naddala nga tolina ssente Uganda yeetaagamu akasente okitegeera so kati nga tunatera okuwumbawumba emboozi omanyi nti nno mpanvu nnyo naye olw'obudde ndowooza otulaba saayise na mataala enzikiza bwe tugoba obudde bwe buwungera mbadde biza olunaku lwonna nesobola kukwasaganya
Okay, so kati nkuzizaayo Kata njagala okumanya ku bigenda maaso eyo omukata munda naddala nti omwana essaawa eno alaba gundi alaba show yange advice ki gy'oyinza okumuwa okusinziira ku mbeera eyakutuukako gwe nga gwe naddala mu ntereka ya ssente? Ekintu kyenyinza okugamba omwana yenna eyakagenda ekkata bw'oba wakatuuka ku kyeyo obeera n'essanyu kuba kati jjukira ogenze kati twalinga tubeera eno tokwatanga na kakadde kali awo ekiseereza ddi n'ofunayo 5 n'ofunayo 10 abula kyenyinza okugamba omwana eyakatuuka ku kyeyo yonna oba kata oba Dubai oba wa olina okugeziwalirawo ssente nzibu nnyo ate ssente teyeetaaga kubeera nayo kati gamanyi ate obuzibu bwenyinza oba mugambe nti oba zisindika e Uganda oba zeesevingire kuba ate munnange ezensi bw'osevinga ssente ng'ozirina era ozoonoona ogenda mu maduuka n'olaba engatto n'olaba ki kati kugamba bw'ozisindika ewaka era tezisobola kukola kintu nga bw'okyagala nze nange bwe buzibu bwe nasanganga nogamba ssente zino nzikoze kya n'okolamu akase n'ogamba nkasindika ewaka kati ne bw'okayisaamu oza okulaba era nga ne bw'ona akayisa mu muganda wo olumu oba tebagala amanye byogenda kukola okitegeera nga omanye ebya ssente okwekakwekamu naye nga ekintu kyenyinza okugamba omwana eyakatuuka ku kyeyo yonna nze oba kyendaba oba ssente kuzigula mu ttaka n'ozisevingamu nti kuba wonna essente bw'oziteeka mu bizinensi era tosobola kugiraninga nga toliiwo tosobola giddukanya kati nze ngamba oba ssente kuzigula mu ttaka oba ate nze ngamba kati kirabika kyetaaga era nakuyita mu kampani nga ssente nga olaba nti amakampani kati gajja gatunda ebintu gatunda amataka ng'ekintu ekyo kikolera mu kampani n'omanya nti kampani eri genuine tebagenda kuyaaya kubba ssente zo nze bwe nti bwenkiraba kuba ssente okugisevinga nalwo olutalo okubeera ku akawunti zeeri mpozi n'ekira kyendabyewo osobola ompozi okuleka wanene ng'oguddewo akawunti yo n'obeera ekyo kintu kyekisinga kituufu. Okay, ekisembayo kyenjagala okubeera nga njagala okumanya nti kati bukyanga okomawo taata kyali mulokole embeera ey'obusamize yagivaamu mulokole ekyo n'akyesonyiwa naye era tannanyweranga tannanywera naye nga tuli basajja balokole. Okunywerwa otegeeza ki okunywera? Anti kati ate naddayoko omusabo taddayo naye ng'ayenda omusajja omukulu kati okubeera nga taata mubikkirireko amanye era nze nkimugamba era tubeera nene mugamba naye taata naawe oli mwenzi nnyo kendeeza okitegeera nekiraka neesizeemu akalango ke neesizaawo wanene ewadija omuntu yenna ng'olina omukolo ndi personal trainer certificate zonna nzirina eziri international era ne ssente ezimu kati nagende obagita international fitness alliance eri Qatar nensoma certificate manyi ndi personal trainer yenye Uganda bya certificate tetumanyi tumanyi waka ndi kabaka mu kutraininga waka kilo zena reducinga mu weeks 2 oba mu week emu guys ngenda ko maomba obujulizi nutrition ebyo nze mu kutraininga ndi kabaka nnyo training abantu omuntu yenna ne ku Facebook yange nabipostingako ne namba y'essimu kweri nayagala bouncing tulina ekibiina kyaffe kye tugenda okuggulawo ne munnange tuba tusobola okuprovidinga security ne babawunsa ku mikolo era ngamba nonsindikira ddeyi ne tukola era n'abayimbi ng'oli eyo osindika ka message ate ngenda kuba nakomye wano kuggulawo ndigenda lwangu nange kennyini munkume yenna ayagala ne bwetugamba nti obaddi kyonna kyogamba tetugirawo. Anyways banange ngenda kubeera nga mbasibula olunaku olwaliro sagala kubeera nga mbalisa nnyo ntumiddeko nnyo mwena abantu abali mu Dubai awo abali mu Abu Dhabi abali e Qatar olunaku olwaleero ndi n'omwami ono luutu abadde n'emboozi y'ennyuvu nnyo kyabikandityamu mama yaŋŋamba tulikyuse abalogo baaliroga nnyo ngenda kuteekawo Nazaresi erinnya eritalo tokisussa nnyo ate kati eryo ngenda kulya ejjakageri keriri nti tokisussa nnyo teekawo eddala. Anyways banange ngenda kubeera mbasibula olunaku olwaleero ndowooza ogiraba weather engoba bubi nnyo tuddugadde ffenna tusiridde naye nga tebeera Speed Express Tours and Travels okubeera nga etwempowering ate naawe n'obeera nga oginyumirwa mu ngeri gy'oginyumirwa mpozi ate nga ne baganda baffe aba Roast Coffee Academy webali nnyo okubeera nga bakubangula ofuuke barista atuukiridde mpozi ate nga sinnabeera kugenda waliwo omukyala bamuyita Fati Habo akutuusaako bulungi nnyo eddagala gw'omwami ayina amaanyi g'ekisajja amatono beera nga omukubirako ku namba eri awo ey'essimu ate obeere ng'okola ki oyungawo ogattawo bulungi nnyo sigambye nakugamba nange eswesi zankuba nange amaanyi g'ekisajja ne ganzigwamu gwamu wano wootuuse ogenda kutuka ewa Fati agenda kubeera akola ki akolako bulungi nnyo byebyo ekisembayo leka tuve wano
Anyways, bakwano mange oba oli mupya ku channel eno nyiga akagambako ka subscribe okubeera ngo joininga show, ate oba oli ku Facebook oba ku Instagram beera ngo likinga page o following okubeera ngo joiningirawo show. Bera HK Media Hadija Kigozi, see you again.